kale ye ndi munyarwanda kale ogenda kunkola ki ndi munnarwanda ndi Uganda ndi mu Buganda neyagala ogenda kunkola ki kasasiro toyina bana Abaganda mwalemwa mukkirize mwalemwa muli baferiya teri kumwayinza kukulembera muntu teri kumwayi ayina magezi batono nya abayina ku magezi batono beba batono tono ku 10 kuliko nga abiri 80% temutegeera abatono nyo beba bakolagana ne government ni batwale gwanga mu maaso abasulusulu ebiwumba tutu yemwe abagamba ti government eriko tena che kuyambi ngokimanyi bulungi tuwatunda nettaka lya kitaawo n'oliguza abannarwanda oba aba westerna saawa eno olowooza nti obukulembeze bwe bannakyuka ngenda kweddiza ettaka watunda lya kikoma nnyoko muli baferiya mukkiriza Abaganda mwalemwa tetugenda kiddamu mwalemwa yensonga bakina bagambi Obuganda tebulina kiddako n'oyo kabaka wammwe gwe muyita kabaka wammwe kabaka wa Uganda kabaka wa Buganda ye Yoweri Kaguta Museveni president w'eggwanga lino ate bw'anaavaawo nga tuleetera muhoozi nze kati nafuuka dda na wa western na wa central nafuuka dda wa central kati era kati Abaganda tugenda bakyusa mpola mpola badde mu Banyarwanda mugenda fuuka Banyarwanda in fact era kati tugenda crashinga bano Abaganda abaddala kati tuleetewo ffe era kati nze neddira Lugave akabbiro maleere era omubala gwaffe gugamba Lwandugwa Lwakatende Lwabirya Lwawoza Serukulu Lengejja simanyi Lunangwira bompaaka walaako ng'ebbanja liwedde nze ndi muzzukulu wa Katende era kati Abannarwanda kati be Baganda sidamu kulaba muntu wa nnyindo nnene nga weeyita Muganda Buganda yakyuka Buganda yaffe ai Yoweri Kaguta Museveni wangala chuchu wangala magulu nyondo batuba tulina ekintu ky'omuntu kyonna kyetwanyaga obanga waliwo abantu abajja mu Buganda nga tubasibidde muno nti tubaganya okuddayo gye baava nga kyekituwalanya. Yes, wangala aibene nina abagereka agerekere Obuganda mbalamusizaako nnyo omukwano gwange muli ku Yugi Update TV kwe musinzira okubanga mutuwuliriza nabadde neeyamye nga sigenda kwogera ku muvubuka ono naye enfunda ze nninganye nga nze nziringa n'akatambike tuuse ekiseera n'ensoomoozebwa olw'ensonga ndabye nga abasinga amawanga agamu ge twasenza obusenza tegamanyi na nsonga lwaki Buganda yali egasenza bo yes bajja kweyita bagezi ng'ebalowooza naye temuli bagezi nga emwerowoolezesa okuba ekyo nkikuddiramu temuli bagezi nga emwerowoolezesa okuba. First of all ebigambo biwenzize nga mbiddiŋŋana pointi zenzigyemu ndabye nga temumanyi na nsonga lwaki Obuganda bwagenda bwaniriza amawanga ag'enjawulo era temukyebuuzanga kukikoppa mu amawanga amalala. That's why ogenda kwesanga nga mudduka mu mawanga gammwe eyo gye mwava nga mujja wano mu Buganda lwaki byenyinza okunnyonnyola era mujja kunsheyaringirako vidiyo eno abamawanga basinga bategeere tubalinaako bukyayi naye wabula tufunamu ebisoomooza mu bo enfunda eziwera. Ensonga lwaki Buganda ekulaakulanye nnyo yeegombesa n'amawanga amalala wenjogera ku mawanga nva ku mawanga aga tribe naye n'amawanga ensi endala nga beegomba okujja wano mu central era buli ayagala yeegomba okufisitinga Uganda atuukira wano mu Buganda. Olowooza lwaki? Kino kyava dda lubereberye nga Buganda ejja ekizimba ng'ejja eyaniriza amawanga agalina amagezi n'abatalina amagezi bonna nga tebabavuula ng'abatwala kyenkanyi babasendasenda ne babawa kye bayita hospitality ne babaaniriza bulungi nnyo
ne babaaniriza ne mutuula. Wabula temwamanya nsonga lwaki tubaaniriza wano. Ezimu ku nsonga y'ensonga lwaki olaba Buganda ekulaakulanye nnyo. Yo yamanya nti buli lwe yaniriza omugwira n'ajja wano ajja kubaako ettaffaali ly'ateekawo. Era baali bakimanyi nti gye bujja mu maaso bajja kwewaananga abasiizinze oba nga abawambye Obuganda. Naye nga mu butuufu twabaaniriza lwa nkulaakulana mukulaakulanye ensi yaffe. Era bulijjo mwagendanga ewammwe ne mubbawo bye mubbyeyo ne mubireeta wano. Olw'obusiru munansonyiwa okukozesa ekigambo ekyo, nammwe mwalowooza nti kati wano wafuuse wammwe era buli kimu mwakisiga wano. Olabye amagezi Buganda mwe yayitira. Kati mutuuka ekiseera nga bye musize wano temukyasobola bisitulaate bijjawo bitwala wammwe. Nga kye muyina okukola claiminga nti nno wano wammwe era y'ensonga lwaki olaba nga Obuganda butandise okulwanyisibwa. Lwa nsonga mutuuse ekiseera nga mwagala ebyammwe naye nga temuyina ng'ekyo bwe mubijjawo bitwala mu nsi yammwe. Kati era bino twali tubisuubira nti bijja kubaawo naye mujja biraba bulabi kubanga temulina kyakukola. Mwagwa dda mu kitimba. Era mmwe abalowooza nti Obuganda bwali basiru baaniriza ne babaguza n'ettaka lyabwe. Baali baaniriza nkulaakulana gye mugenda okuteeka ku kitundu kyammwe. Kubanga after all tuba tukimanyi nti mulinako gye mwava. Okuwummula si kutuuka. Ekyo bakiyita kiwejjowejjo kye muliko. Kino kye muliko bakiyita kiwejjowejjo ng'era awummudde tannatuuka. Kati ggwe ekiwejjowejjo kye muliko kibalimba obba olowoozesa nti no mwatuuka dda gye mulaga. Era abasinga mulaba nga sentro nga ly'eggulu lyammwe. Abamu bava muveeyo gye muvudde mulowooza nti wano mutuuse mu ggulu. Naye byonna byonna tubiraba tubyaniriza olw'ensonga nti mulina ettaffaali lye mugatta ku Buganda. Kye kibalemye okukoppa ewammwe okulaakulanya. Era y'ensonga olaba nga ebisinga bibbibwa bubbibwa wano kutwala bakulaakulanyeeko eri ebunaayira. Enkola entuufu ey'enkulaakulana entuufu yabalema okukoppa. Kati so oba mukyamu ogamba nti n'Abaganda basiru tebategeera. Era oba mukyamu n'ogamba nti n'abantu wali Bwakabaka. Era nnyinimu mwali si baalamula. Buli kimu tukinunuulidde. Buli kimu ekigenda mu maaso kyali ku pulaani kuva ku lubereberye. Kubanga amawanga teri ggwanga likulaakulana nga teryaniriza amawanga kuva bunaayira. Ekyo mukitegeere. Kati mwegomba okwaniriza amawanga ne tewali ggwanga lisobola kukyala wammwe olw'ensonga tebalina kye beegombayo. Tekikyasoboka. Kyonna kye baali beetaaga mu Uganda bakiraba wano mu Buganda weekiri. Kati y'ensonga lwaki amawanga ogalaba agasinga gakwebedde. Olw'ensonga baazibirizibwa. Baabikibwa akatambaala ne mulema okukoppa ku magezi Buganda ge yali ekozesezza okulaba ng'etuukawo nammwe otuuka ogyegomba okugisenzaamu. Gwe weebuuze wammwe bameka abeetaaga okgendayo. Bameka abeegomba okuva wano okgenda ewammwe. Omala okyebuuza nga ansa ekusobodde ng'oli mu corridors of confusion weebuuze ki ekyasoba ewammwe. Ki kye mutaakola. Bannange era nkubiriza nnyo abaana naddala mmwe abava mu byalo ne mujja mu bibuga oba ne mutambulako eyo mu mawanga amalala. Mugende mutambule mubeeko bye mukoppayo mubizze ewammwe ku butaka. Kyekyo Abaganda kye babadde bakola. Bano baalemererwa okwegomba bye byegombye bikwata obizza ewaabwe. Y'ensonga lwaki olaba nga nabo bakereyiminga nti kati nabo Baganda. Yes, si kibi ffe tubaaniriza era weemuli. Naye asirise teyejjusa. Ate si buli asirise nti aba tamanyi kyakwogera. Kati nimujja kutegeera lwaki ekikere bakibikira ku gwa musana ne kikaaba ku gw'enkuba. Si lwakuba nti no tekyategeera bye baakibikira. Yes, nkulamusizaako nnyo mukwano gwange yonna gy'osinzira okuba ng'otuwuliriza gwenna omuwuliriza wa UG Update TV. Mukola kyamaanyi nnyo okwekuumira ku mayengo gano. Mmwe abali emitala w'amayanja abali mu diaspora nammwe mbalamusizaako nnyo sibeerabidde kubanga yemmwe mpagi luwaga abayimirizaawo amayengo ga channel eno okuba ng'ekulaakulana n'okutuusa eddoboozi lyammwe eri abantu be muba mwagala libatuukeko bonna bonna. Abali emitala w'amayanja ye mbamenye ntya abali Qatar, Dubai, US, UK, abali mu South Africa, abali ku muliraano mu Kenya, Nairobi,
abali mu Canada, abali mu Dubai, mwenna mbanirizaako nnyo mwebali kwekuumira ku mayingo gano aga UG Updates TV. Kakati nno era mu ngeri y'emu twagala obbategeeza mikwano gyaffe nti ennamba y'essimu gye tutadde mu WhatsApp gy'olaba eyo eri mu kikala ekimyufu, eri mu People Power Color. Eyo nno gw'ayagala okuba ng'olanga naffe gy'ogenda okuba ng'oyitako gwe mukwano gwange gw'ayagala okukola advertisement, osobola okuba ng'okuba bizinesi y'abantu, enamba gy'oba oyitako ojja kuba ng'osobola bulungi nnyo communicatinga naffe buli kyonna ky'onooba oyagala tuteeseganyeemu nakyo gwe ali eyo ampuliriza. Mbeebazaamu ak'ensusso mmwe abagenze mu maaso okukola omulimu gw'okusubscribinga kweno channel. Buli w'osubscribinga kimanye nti oba oyongeddeko eddaala kweno channel. So mmwe mbeebazaamu ak'ensusso nammwe ababyagaliza ab'enganda bako n'ab'emikwano mbakubiriza okusubscribinga ku UG Updates TV mukolera ddala ekintu ky'amaanyi. Weewaawo naawe gwe atanema kuba ng'otwegattako nga oliko gwe atuwuliriza, osobola okugenda wansi awo waliwo ekigambo subscribe n'okikoonamu, ojja kuba ng'osobola bulungi nnyo otwegattako. Buli w'osubscribe nga kitegeeza oba ogenda kuba ng'ofollowinga buli kyonna ekigenda mu maaso ekikolebwa ku mukutu guno ogwa UG Updates TV. Kitegeeza ki? Nti gwe ayagala okuba ng'otufollowinga bw'oba omaze okusubscribinga teweerabirako na mukadde, genda wansi wali okoonene mukadde osobola okuba ng'ofuna notification message. Buli w'okoona mukadde wabeerawo ka notification message akajja akakulaga nti nno waliwo information erinkinze ku UG Updates TV gwe mukwano gwange ali eyo mpuliriza. Ng'era we mbeebazizza ekyensusso nammwe abajja mu comment section mbeebaza. Mwabajja ne mukomentinga ne muteekako endowooza yammwe eri eggwanga ne mulitangaaza, kubanga njagala mukitegeere. Lwaki mbakubiriza nnyo okujja mu comment section otangaaze omukulembeze ku ky'ekituufu ky'ateekeddwa okukola. Bangi tubalonda bulijjo ne tulowooza nti nno be basinga mu basinga. Leka kulonda mukulembeze wo oba mubaka wo agenda obbakulembera gwe n'olowooza nti nno buli kimu agenda kuba akyemalirira. Kimanye nti nno omulonze bulonzi mukulembeze kukulembera oba kukulembera kitundu kyammwe. Mmwe bagenda okukulembera ye mmwe bagenda okuba ng'akiikirira bukiise eri yonna yonna mu gavumenti. So si tekyandibadde kya bwenkanya omulekera obuvunaanyizibwa n'otamu advisinga. Ky'oba olaba mbakubiriza okujja mu comment section muteekewo endowooza zammwe musobole okutangaaza ku bakulembeze bammwe ku biki ebituufu byateekeddwa okukola. Bangi tubalonda bulijjo ne bagenda mu parliament nga babadde bantu balamu ne batuuka eyo ne bawuttaalirayo. Kitegeeza ki? Nti olina okuba nga buvunaanyizibwa bwo okuzuukusa omubaka wo oba olaba nga yeebase gwe mukwano gwange ali eyampuliriza. Ne ntumirako nammwe abalwanira eddembe ly'enkyukakyuka mu ggwanga lyattu Uganda mukola ky'amaanyi nnyo okulwanirira enkyukakyuka. Gwe ali yeebase ng'ebintu tobiraba obanga olabanga ebitakukwatako bijja tuuka ekiseera bikwateko, wabula ate gwe nkuzaamu amaanyi agenda mu maaso n'okuyiwawo omubiri ng'olwanirira enkyukakyuka. Bannange abantu abo mubeebazeemu ak'ensusso kubanga bakola ky'amaanyi nnyo obbaliidinga n'obbakulemberamu n'okubalaga ki ekituufu ekisaanidde okukolebwa. Mukimanye mu nsi bwe tuba tubaako bye tulwanirira oba bye tuluubirira, si lwakuba nti nno tukolerera oba abasinga bayinza olowooza nti omuntu ogenda mu maaso n'okuba nga alwanirira enkyukakyuka alina bye yeeyagaliza nga ye omuntu. Kino njagala okukibategeeza nti mu kulwana ebiseera ebisinga weewaawo tetufuna ekyo kye tuba twagala, kye tuba tuluubirira. Naye okulwana tusuubira, wano mu kulwana tuba n'essuubi nti tusobola okufuna ekyo ekitugwanira. Kati naawe mukwano gwange ali eyo alwanira enkyukakyuka, kino kankikutegeeze. Wandibanga nno oli eyo olwana nga tumanyidde ogenda kifunamu, weewaawo oyinza obutafuna ekyo ky'oyagala, naye osobola okufuna ekyo ky'ogwanira. So tulwana olw'enkyukakyuka nga tulwanirira okufuna ekyo kye tugwanira. Kati gwe mukwano gwange ky'ofuna kye kiggwanira eyo gy'oli. Wandibanga ky'oyagala okifuna naye kye kiggwanira. Bangi mugenda ne muwambatalira eyo mu bibiina by'obufuzi ne babafujjirira omusimbi. Yes, ssente ozifuna
bazikuwa era obulamu bwo bweyagala naye okakasa ekyo kye bakuwa kibakufujjirira mu kabaasa kyekiggwanira. Ebiseera ebisinga ffe tetulwana olw'okuba nti no twagala kufuna ebyo bye twetaaga. Nedda, wabula tutunuulira nnyo pointi eno nti kye tugenda oba kye tulwana ekyenfuna kyengwanira. Mutuufu ogenda n'oweetunulamu n'olaba nga kyofuna si kyokola ki si kyogwanira nga ggwe munnansi. Ky'oba ovaayo n'embavu osobole okuba nga olwanirira enkyukakyuka gwe mukwano gwange ali eyampuliriza. Nja basaba kano akatambi tugende maaso n'okuba nga tukasheyalinga buli muntu ategeere kiki ekigwanidde okukolebwa na lwaki enkyukakyuka esaanidde okubeerawo mu ggwanga lyattu Uganda. Si lwakuba nti oli bulungi kati, wabula wandibanga oli bulungi naye ekyo ky'ofuna ky'ogwanira. Ekyo kye kibuuzo. Era naawe osobola okujja mu comment section n'onteerawo endowooza yo nti gwalemesa enkyukakyuka ky'ofuna ky'olwanira. Muli ku Yugi Update TV ku musinzi oba nga mutuwuliriza mwebale kwekuumira ku mayengo gano. Ngenda maaso n'okukubiriza mmwe abatannatwegattako kirira wansi waliwo ekigambo subscribe kikoonemu obeere ng'otweyungako. Ennamba eyo gye ntaddeawo nabagambye dda bw'agala okulanga naffe gy'oba oyitako ojja kuba ng'osobola okommunikatinga. Mbaagala nnyo, mweraba era nga mbaagaliza ebisinga.